الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر، فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. Allah tumwebaza okututuusa mu kawungeezi ka leero. Tumaze okusala salatu lmaghrib jamaa. Allah jalla jalaluhu tumusaba tuwa akawungeezi akalungi n'ekiro kyakwo. Ate baganda baffe abajjulukuse tumusaba Allah jalla jalaluhu abasonyiwe ebyo ebitatambudde bulungi, bye bakoze nga tebijjudde abajjulizeewo, ebijjudde Allah bibakuumire ku lunaku lw'enkomerero, abikkirize abitoopinge ku ebyo ebirungi byonna bye bakoledde wano abawejjana. Naffe mu ngeri emu bwe tunaabanga obudde obwaffe butukeeredde, tumusaba bye tukoze olw'okutya omuliro abikkirize abitukuumire, atukuume tuleme okukola kyonna ekiyinza okumunyiiza n'abisazaamu, kubanga innahu ala kulli shay'in qadir, ku buli kintu kyonna asobola okukola ky'aba ayagadde nga bw'aba ayagadde eri gw'aba ayagadde. Fa'alun lima yurid, ky'ayagala ky'akola. Wala yusalu amma yafalu wahum yusalun, tabuuzibwa ku kyakoze wakyakikoze ng'ate ggwe ojja kubuuzibwa ku byokoze wakola byaki ebyo. Tuli mu lugendo lwaffe olwa suratul bakara nga tuli ku aya ey'ekyenda mu essatu. Allah jalla jalaluhu agenda atubuulira ebimu ku babanu Isiraeli bye baakola. In most cases, ebiseera ebisinga obungi ebyamunyiiza, agenda atujjirayo ku bimu ebitamusanyusa bye baakola, awamu n'okuba nga ye yabakolera ekyebbeeyi mu byomu byabakolera mu bumwe yajjanga abafuzi ab'ebyobufuzi bw'ensi politikale, mu bo mwe yajjanga abafuzi b'eddiini religiously. Abafuzi b'eddiini bava mu bo, abafuzi b'ebyensi bava mu bo. Eyo feva nnene nnyo, kyengera kinene Allah okukiwa layini y'abantu emu. Mu kiseera ekyo bye baali bakutteyo era abenyumirizaamu nti mujjukire babanu Isiraeli ebyengera bye nnabawa, inni faddaltukum ala alalamin, ebitundu ebyalingawo obudde obwo nga mmwe muli ku ttoko, mmwe mwavangamu bakabaka, mmwe mwavangamu bannabbi, bannammwe abalala bonna nga batunuulidde mmwe. Ekyengera ekyo tekyali kitono. Kati agenda wakati mu kubakolera ebirungi ebiyitirivu agenda atubuulira ebyamunyiiza bye baakolanga. Mu bimu ku byambo byabanyiiza ebyamunyiiza Allah bye baakolanga, tugenda okulaba ku kino. Wa idh akhadhna mithaqakum, mujjukire ekiseera we twakola nammwe endagaano yaffe ne tugikuuma gulugulu, ne tugikwata ne tugyerinda ng'Omuganda bw'agamba, twagikumanga kalira kaki. Oba Muganda oba otegedde olulimi lw'enjogereramu. Endagaano twagikola wakati waffe ne wakati wammwe, yaffe ne tugikuuma
eyamwe ne mugimenya kyamutawaana nnyo munno okukuma endagaano n'akuma sayidi eyo n'ogimenya. Bwe nalaba bwekityo bwe kifaananye nga mujja mumenya endagaano zange nammwe ezammwe ate nze nzikumye. ورفعنا فوقكم الطور لتستر وقروا مورسوز الله يبالي تلو رسوز جيكيبون رزو نارو تيكا وقروا ميتويجا وينغا وقروا مكونو رقواتكو نغاكا وني لاكاكولا غانتي الله سيمو سانيو فوجي مري روكمين يانغابو لندقاني قروا نموه nga mu buli ngeri yonna mukiraba nti kibonerezo kibagwira amusaanawo. Olusozi olwo bwe twaluleeta ne tulubateeka waggulu ku mitwe ne tubagamba nti khudhuma atainakum biquwatin, kati bye tubaleetedde muyina kubikwata kifuba ddembe. Otherwise bwe muddamu okumenya endagaano olusozi ndubakubye. Allah yaleetera banu Isirayiri olusozi n'alubateeka waggulu waabwe nga bwe baddamu okwesiriwaza ne batalaga buwulize na bugonvu eri Allah ajja kubakuba olusozi n'abagamba nti ku luno khudhuma atainakum biquwatin, kati bye tuliise byakukwasa maanyi. Wasma'u, kuruno njagala mukula matumu ulire. Kalu bediramu ne bagamba sami'na tuulidde wa aswaina tujemi. Subhanallah. Luli waggulu kola kyokola. Sami'na wa aswaina. Tukozeeko kimu ekimu tukijja. Okuwulira tuwulidde ne tujemi. Tewewuunya nkulabuusika naawe bilisaani haalik, olulimi lwo yadde terwogera naye embeera zo zoogera. Allah byakuganya obimanyi naye obikola ng'olinga agamba mbiwulira naye nja kukola kye njagala. Tolina njawulo naye kameka ng'owulira dda nti obwenzi buli haramu naye nga mu butuufu buli lunaku buli mwezi oyendayo tulina njawulo ne samiyenawaasaina yadde runo mumwa gwe gwogedde naye naawe oyogeza ebikolwa. Sajja wazze kusala salaatul jamaa naye nga mu butuufu abakyala obatunuuliranga bonna abatakuzira gwe bafumita engalo gwe woze enkulu tenywa ebigerogero byonna ebitategeerekeka naawe igwa omu samiina wa asaina babisoma tubiwulira naye tujja kubikola bali mbajja mu mbaawo. Tewali njawulo bano lwakwogera na nnimi zaabwe naye gwe oyogeza bikolwa kamekanga. Allah gaana okugenda okwewola sente za riba ne bakusanga ngaosimbye mu banka. Tewali njawulo samiina wa asaina ng'ate ddala mu butuufu olusozi olumanyi nti kasita ozikwatako oba oli mu mbira nyinaani ne Allah n'omubaka obiwulira naye weefudde nampulira zibi tosekerera bano baayogera nga naawe oyogeza ebikolwa. Abawarabu balina akagero ke bagamba lisaanu lhaali afsahu min lisaani lmaqaal, omuntu ayogeza ebikolwa olulimi lwe lunovu nnyo okusinga olw'olulimi. Era waliwo olugero abaganda bagamba nti engoma okulawa bagamba tya ekibi kikira ki okikola nekitambula okusinga eddoboozi lyaki okulawa. Rawahu Muslim, kigambo kya Luwarabu. Kale
fetuogeza bikolwa bali bayogeza lulimi naye ngaate ebyaffe bikambwa okusinga ebyabali kubanga olulimi lw'ebikolwa lwatufu okusinga olw'ebigambo waushribu fi kulubihim lijla emitima gyabwe gyali gyanywa akate akate mukategeera الله جل جلاله يكوغركم سورة الأعراف شكمي أنا منانا واتخذ قوم موسى من بعده موسى رفا نما بانت من قابلي ساقين زكسسين كان الله باتيكو من حليهم مبيوكو وندابي أبو باكولا معجلا أكتي جسدا نكاينو مبيري له خوار nikavamu edoboozi wa nikakolaki nikakaaba subhanallah nagamba nti hadha ilahuna oni ye katonda waffe bulijjo ge tubadde tunoonya wa ilahi musa musa lwakugenda eri naye atamulese wano owulira obujega ono ye katonda waffe yennyini mbabuuza singa olwaleero nkwata wano ebbumba n'embumba akafaananyi ak'omuntu nga kaddole ne kabagamba nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu ne mbagamba nti oyo katonda wamu muvuuname muwona muwona kanti katakogedde bakakoze tulaba ebisongasonga byonna ebitejjanza olya kugambye muleete abalema ne bamuzibe naleeta abalema nga yabayireetedde siba mu kitundu kyammwe ne bajja nga bakutta emiggo ku lw'erinnya lya leeruya ne gigwa eri ne mugamba nti ddala ng'oli akawunga n'ebijanjaalo n'ofunamu waushribu fi kulubihim lijla baali mu mitima gyabwe akatekaanywa emitima ne kanyikira bikufrihim okusinza akate kyava ku bukafiri obuyitirivu bwe baakolaki kul bagambe bisa ma yamurukum bihi imanukum obukkiriza bwammwe bwe bubalagira kukola ekyo ekyokusinza akate bubi nnyo inkuntum muminin bwe mubeera nga muli bakukkiriza nga muli bakkiriza ng'obukkiriza bwammwe bubakkiririza kusinza mukate wallahi obukkiriza obwo bukyamu obukkiriza obutuufu kusinza ani allah jalla jalaaluhu abasiraamu mwesiimye obusiraamu okubeerulira ekkubo ne muwangaalira ku sirata al mustaqima nga mumanyi owookusinza fuwa ntitulinawo gwe tusinza abadan naye ojja kusanga abantu nga batadde wano ekibajje nga bwe bakikola nga bekyebasinza era nga bakyegayirira fe kitusobola kgenda namugongo ng'omusiraamu noyimirira ku Kizito nobeera siriyasi ng'osaba Kizito akutaase abadan tekisoboka kisoboka omusiraamu okkola ekyo lwaki kyeweebaza allah yakugamba nti iyaka nabudu wa iyaka nastaini ebyaffe byonna tusinza gwe bwe tuba twagala buyambi gw'otuyamba naye oli naakutama wansi wa Kizito ng'ali siriyasi asaba kitaka akazitwala katulugunya gwe ne banka leka banka mu mityana yonna gabbaye allah nga anaakubuza amajinni gabba gwe ne galeka bbanka andi yalabyo byayogera temukwatagana
mwebaze Allah okubawa eddiini gye muwangaaliddeko nga musinza oyo gwe muteekwa okusinza. Kyetuva tugamba ihdina sirata almustaqima sirata alladhina غير المغضوب عليهم تتكواسي كبول يا بايتا ونوبا نيجرا ولا الضالين تتكواسي كبول يا بايتا ونوبا بابولا نتو قام بانت آمين اي الله توانوكو لفن نبازوك سار ترامبولي لكوبي توفو اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن ايه kusaba Allah tuwo kusinzanga tuli mulaini kul bagambe in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah wichiberanga kiri nti enyumbe nunji ewa Allah yamwe khalisatan min duni nasi mwemweka si abantu balala abatali mwe Allah olw'okuba agala ennyo omanye omwana bw'omwagala ennyo atuuka okulowooza nti ye musika so nga ate oluusi kiyinza okuba siwe kiki abasajja bano Allah yabaagala ekituufu yabaagala yatuuka n'ogamba anni faddaltukum ala alalamin ebitonde byonna bye mwawangaalanga nabyo nga mmwe muli ku nob mumwe mwezi gya bannabbi ekyo si muzannyo mumwe mwenzi gy'abafuzi ekyo si muzannyo kyatuuka okubawulira muli ne bawulira nga bakitalo nnyo ne bagamba nti ejjana yaabwe bokka abantu bonna bagenda mu muliro Allah n'abagamba nti kul bagambe in kana lakum ad-darul akhira bwebanga ennyumba ya akhira eyo gye babasomesa yammwe inda Allahi eri ewa Allah khalisatan min duni nnaasi yammwe mwekka teriyingirwamu bantu balala abatali mmwe fatamannawu lmauta mwegombe mufe mujje muyingire mangu lwaki mukulusana n'oggoya akawunga mufe mujje mujjana in kuntum sadiqin bwe mba mwogera mazima nti yammwe mwekka edduwa zammwe kubeere kufa mwetuge mujje mulabe ekyokya bwe muba mwogera amazima nti akhira yammwe mwekka olw'okuba nabasoosowaza ku bantu abalala ne mbakukunaza ti mufe mujje buli omu anywa obutwa ajje mangu mugere mu nyumba yammwe etagenda kuyingirwamu balala okugjako mmwe mwekka nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba walau anna alyahuda tamannau lmauta singa abayahudi baagezaako ne beegomba nti ai allah tutte nga bwe babagambye lamaatu bonna baalifudde singa allah nga bwe yagambye nti kale musabe edduwa zaakufa mujje muyingire mangu enju yammwe singa baakiteeka mu nkola ne basaba allah lamaatu allah bonna yaligize ki yalibasse wala ra'au maqa'idahum min annaari era buli yalimaze okufa nga bamulaga nti ekifo ky'omuliro kye kino mukyali ku birooto okubasoosowaza ne mbajjamu bannabbi ne mbasoosowaza ne nnonda mummwe abaki abafuzi si buganzi nnyo obubalaga nti ejjana yammwe mwekka aa allahu yakhtasu birahmatihi man yasha allah warrahma ye gwakoze ki tolowooza nti allah okuwa obugagga akwanguyiriza jjana eyeeri bakuweereko na wano tekikweyibaaza obudde bwonna kiyinza okuba nga sibwe okirowooza allah agamba nti nabagamba mwegombe mutuwaza mwe muteekemu okufa mujje muyingire mangu ennyumba yammwe eri ewa allah yejja n'etagenda kuyingirwa abalala okugjako mmwe mugisabe naye allah agamba nti walan yatamannauhu abadan tebasobola kukyegomba ekyokufa bayingire ennyumba eri lwaki bakimanyi nti bafere eri tebagiyingira lwa musaayi tebagiyingira olw'okubeera nti oba bagiyingira lwa mirimu gy'okoze ki walan yatamannauhu abadan tebasobola kwegomba kufa kugenda kuyingira jjana yadde nga wano ku mimwa babalaze nti yaabwe bokka
lwaki tebasobola kugisaba bafe bima kaddamat aidihim byebakulembeza okukola babimanyi nti tebibayingiza jjana bakimanyi nti jjana ya mirimu si ya bwajjajja nti olw'okuba ffe tuvaamu bakabaka olw'okuba ffe tuvaamu baki والله عليم بالظالمين الله من يا بلي ازامان وانو abantu abo bali azamany byebogera ne byebakakasa bilala wano bakimanyi nti janasi ya musayi nga musayi busayi nti buli azaliwo mwana wa gundi wa mujana bakimanyi bulunu nti jana esinzira kubyokoze ki Allah agambye nti wala tajidannahum oteekwa okusanga abayahudi abo احرص الناس على حياه بيبكي اسينزو كوبا نومولولو كوكواغالو بولام تيباغالي يادلا كفا وادنغا باكيماني بابا غامبي انتي بيبافي جانا يا ويبوكا اغاني انتي في الحقيقه مبانتو باكيا ياغادو بولام ايرانغا بابولولو نكانيرو كوبو وانغاليدا كوبوتافوا تيريا ينكانابو wala tajidannahu mujja kubasanga mu kifo ky'okufa bayingire jjana yaabwe sibajja kikola ekyokukyegomba wadde okusaba okufa wabula ojja kubasanga ahrasa nnaasi ala hayatin bebakyasinza okuba n'omululu gw'ebyobulamu wano ojja kubasa abasoma kino babeere balamu basoma kino balebeeramu babakebeera baleke kufa bakola kino baleke kufa balina okwagala obulamu obutafa era singa baali basobola okuyiya eddagala ly'obutafa baali likoze ate tebaalirigabye baali badde bokka ffe tuffe bwe basigalewo naye allah wa buyinza ffenna tufa singa baali basobola kukolayo eddagala ly'obutakaddiwa wallahi baali likoze singa baalina amaanyi agakaddiye omwana omuto abafirika ffenna tewali yalikuze olwalikuzadde nga bakkuba empiso ngo otambula nga hajikawisa naye ebyobulamu allah kul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbi alalamin abantu abo singa kyeboogera kyali mazima nga si bali az'amaanyi ng'ekiyama ejjana yaabwe bokka watali bantu balala baali egumbi wano baffe mangu bayingire ki allah agaye tebasobola kyegomba wabula ate opposite of that ojja kubasanga nga baagala obulamu mu ngeri zonna tebaagala kufa wa min alladhina ashraku n'abasamize tebaagadde bulamu yaaye alyahudi balina taurati wal injil naye nabaana abatalina yadde kitabo kyonna min alladhina ashraku ne bamushirikina wano abakyasinza okwagala obulamu alyahudu walmushirikun tebaagala kufa mushiriki omusanga kugambye oyo yagambye haji kaggwa waliwo amajinni agabba sente zange nsabira allah nfunirayo sheikhi ansomere ku dduwa naye amajinni gantawanya haji kaggwa namugamba gabegwe nga banka ziri wano genda wenonye waka waliwo atwala sente zo neze nabadde nsigaza mbaazinonye mu mityana yonna gamajinni gatawanya ye ate nno waliwo namumwe era abaga nti sieka gazitwala abalwadde tabeera omu ekirwadde kib bwokyogerako sebo geogeranga nange sebo baseeka nezange baazitwala ekirwadde omuntu amala kyogerao geogeranga nulalakyoge seeka nange ezange baazitwala mu mityana mwonna wana amajinni era gamanyi mmwe mweka mulina ekizibu mwetereeze allah agambye nti ojja kusanga abaali egombye okufa bayingire ejjana nti yaabwe ne bajjajjaabwe wallahi ahrasa nnaasi ala haya nga bye bakyasinza okwagala obulamu eddagala egganda alinywa nezzungu alinywa neryesiigwa alina n'okweyoteza ayagala dererederedere byonna ahrasa tayagala kuva wano awamu n'okubeera nti akimanyi bwava wano ayingira jjana basiraamu singa omuntu akimanyi nti bwova wano oyingira ejjana naye olwokuba nti omuntu tannaba kwekakasa obangi yingira oba sijiyingira nga kangira nyongerako
ekyo nno kyengera kya Allah. Naye singa yatuggulyawo n'akulaga ng'oli wa mujjana, haji kaweesa singa Allah akugerera n'olota ng'oli mujjana, oyagala ozzukuko, oyagala ofiireyo, oyitireyo. Bagaye buli ky'olota kiba kyo. Oyinza okuyitirayo n'ogwa mu migga emizi. Kati gwe okyakkiririza ne mubirooto, ekitegeeza bw'olota olina ssente nga ziri mu ddiiro, okeera kwerawo. Abanadamu, Allah agaye nti ojja kubasanga abakugambye nti jjana yaabwe bokka ne bakadde baabwe tejja kuyingirwamu batali bo, ojja kubasanga ate mu kwagala obutafa mo. Wa min alladhina ashraku, n'abasamize tebaagala kufwa. Omusamize akola ekisoboka kyonna okulaba nti tafa, bakutwala ne bakunaliza ne mu sitensini nga wenkana Haji Kaweesa, okyayagala obulamu, oyagala oddeyo obeere nga abaana bato. Ewa ne wajjawo omuntu ng'ebiri bwabikwatako bw'ati byonna bivaamu envi, ha ssente zaafuna. Olaba bateeka mu biragala bino ebyamanda, basekula amanda n'osaba omusajja myaka 80 MP naye ng'omutwe gwa pifo. Babonyebonye n'obuto, ahrasa nnaasi ala haya, tebaagala kuva wano, balowooza nti wano waliwo stage, no parking, wano tukyatambula, no parking. Kasojja wano bamalayika bagirawe bati wano topakingawo, okyatambula. Ate ne mukabuli teriyo, no parking, naye waakuva parking yaumul qiyama, naye ojja kusanga abantu olwatuuse wano nga tebaagala kuvaawo. Yawaddu ahaduhum, omu ku basamiza atuuka okwegomba ne ku Bayahudi, law yu'ammaru, singa aweebwa obuwangaazi, alfa sanatin, emyaka 10. Naye kati nkubuuza, Yesu bukyagenda giri emeka 12 mumeka? Singa bamusuubiza kuwangaala 12, bweza singa mutaka yakamalayo mmeka? 2:23. Kati gwe ayagala obulamu, Haji Kaweesa yagala emyaka emeka kati egisigaddeyo? Ku 8 bongereko mmeka? 5. Aina yawulya tegamala. Asobeze 13. Abantu wano twagalawo olwagala olutayagala geso, nga ate eri gye wasinga obulungi okusinga wano. Sitole gye batunyumiza eri jasi kulongoosa bya wano, ogenda ogwe mu byeri. Naye wano omwana Adamu ayagala wano, atuuka n'okusula mu katimba k'ensiri. Ensiri tezibuluma n'afa. La hawla wala quwwata illa billah. Haji akaba ki? Ye mwana. Abantu wano baagaddewo, naye wallahi agambye okumanya mushiriku ayagala obulamu. Yawaddu ahaduhum, omu ku baatuuka okwegomba, law yu'ammaru, singa Allah muwa obuwangaazi, alfa sanatin, ayagala kumala olukumi, ayagala kubanga Nuhu akole likodi. Nuhu yawangaala akyakola, naye gwe olukumi oyinza oduweza ng'okyali mulamu? Olaba owe 8, amannyo ge gasooka okugwa. Olaba amannyo amagumba gagwa olw'ennyama. Ogenda ogitunulako yonna ng'ennyenyanga kaveera, ebinyuzi byaggwamu, asigalako ddiba lyerigwa ku magumba. Wali olabye omuntu akaddiye obulungi? La haula walaku, abanga gwe bafuseemu amazzi, ebinyuzi byaggwamu, ddiba n'amazzi amazzi. Amazzi ge gali ku ddiba n'ogalaba kabiri nnage, oyo baamuyiwangako amazzi ne baganywa nga bagayiyeewa baaba. Abantu balina ebiboozi bita kolaki?
Boba bukulu. Miaka atano. Waliwo obulwadde. Ni wabawo obukulu. Alharam. Nabi agamba buli kaladde kaine eddagala okujjako ebintu bibiri. Illa almautu walharam. Obukadde tebuyina eddagala. N'okufa tekuyina eddagala. Bulukadde wakakasa bukakasa nti oli mulwadde. Genda olaba amabaati amakadde n'amapya. Ebbaati ekkadde newo liteekako langi. Linnya kulabe bw'oyitamu. Aye nelitakusala wabula neligenda bugenzi na lugalo. N'omuzira gulibo tulagana twasuze bweru. Mumuwangale bujja kulaba buli lwe twogera nga ge mazima. Kati muyinza kukkiriza kasita okaddibwa buno si buugi buno. Kitegeeza n'amagumba gali bwe gati. N'amaaso bwe gali nga wano. N'amannyo bwe gati bwe gali. Negesi yogere. Obukadde tebulina ddagala. N'abaganda bagamba kagenderere. Omukadde bw'abaako gataddayo okugejja bagejja bagamba awulubadde. Kati Haji Kaweesa bw'agejja olubuto akeera mu ddwaliro bagamba akawago kazimbye. Abakadde bagamba obukadde bunyirize. Tebulina kye buwoomi okugyako nakunyiriza ndeku. Endeku gyeko mu bukadde n'okunyirira. Allah akbar. Banaye mutusonyiwe emyaka gye tulimu. Ale. Omwana muwala bamugani, mwana muwala nga walaba okufumbirekadde. Kaga kitalo nti nga kitalo. N'agandi mugira mwogere mpola. Ekyo si obudde bwonna nvaayo. Sigenze kufumba. Alina byabala. Olumala okumuzaala ne bampa ekyapa mujja kulanga nkomyewo. Obufumbo bw'ekikadde kubembeggereza bubembeggereze. Omuwala akuddukako kagende manju okunaaba aba azaala. Era omwe. Ebintu bwo byokyokolakola mangu ng'okyalimu embavu baaba. Ani ayaziina tusaale. Dunia obukadde tebulimu kalungi baana bange miswiba myerere. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله
نعم أتغامبي أنت أبا يهودي نابا سميزي واشريا نابا يشوغيرو أبا يشوغو نبو چمناري زمستنسي نينغو مغامبي وبتفا نمويتا أنجي مياكا لكومي جيبا أغالو كمالا وانو ني الله أغامبي سينسونغا وما هو بمزحزحه من العذاب أي عمر Neva na kuwe chikumi, oru kumi, terugenda kukwalachi, kukuta asako yengi na muliro. Samira, nebu wanduwa samiri le miaka lukumi wanuroya gara nebalukua, techigenda kukuta asaa. Kukuwa nyabibu nilezo vyachi, mina la adhabu, ayu amara, urukububu wangazi bunji, techigenda kukuta asachi. Hadithi gamba anti khairukum abasingo burunji man tala umruhu yoyo Allah kwa wadubu wangazi nga burunji wa hasuna amaluhu atina akolida mwemiri mwemiri unji nga miji nga miji echikuru mirimu kwa bote katofa kububunji buwabu wangazi obu wangazi tunuli na nyo mirimu butono obu nene agamba abasinga obulungi yoyo afunye obuwangazi nga bungi ate n'abukoleramu ebirungi nga bingi naye ne banakuwa obuwangazi nga bungi nga byokoze bibi tekikutaasa olw'okuba owangadde ennyo bibonerezo bya Allah wallahu basirun bima yamalun Allah byonna abantu bye bakola abikola ki abiraba n'okusinga mmwe ababikoze Abayahudi wano batawanya nnyo obulamu buno. Allah mu aya suratul juma aya mukaga ku munana agamba ya ayuha alladhina hadu abange mu abayahudi in zaamtum singa mugamba mbu annakum awliya'u lillah mwe mikwano gya Allah min duni nas abantu abalala bonna si mikwano gye mwe mikwano gye bokka nakugambye lwaki batuuka ku ddaala ery'okweyita nti baganzi nyeri Allah kubanga mu bomu yalondanga baki n'abafuzi ekyo kyokka it was a prestige kyabatwala okuwulira nti ddaala ddene bakukunavu in fact bakukunavu olaba wano waffe mu Buganda bwe mmanyi obulungi abambejja n'abalangira niye mu byalo bibakyaliyo erinnya lyaga nti banengafe abambejja ayogera ki sibu oyogera mpola nzi ndi mumbejja ndi mulangira olidde ebyaffe we biridde oboolyawo nabyo biriddiramu waliwo ebyabula ebyo ebirwa bikomyewo bayinza okukomawo obasanga baliyo bali ku mwenge n'embizzi nagandize abalangira ekintu kyaiba kyakikumye ku mimwa yadde mu bikolwa kikyasi afaafaaganye naye mbu nze gyesaali wabakojja abalabako ng'abalangira babbeeyi baliko ebbeeyi basaava ne bannaava n'abalangira oo wano bw'oyogera obanga alagaye nti waala alihi wa ashabihi wasallim basaava ne bannaava n'abalangira n'abambejja obulangira bw'omunaku kukola ki kwekolera kasoba n'essente oba mumbejja oba taata oba boosi oba byonna muzeeyi ne bwoba mwana muto bakuyita muzeeyi naye bwe nebyananka nebyavaawo kitiibwa kya Buganda kyava dda tukikuumenga ng'abambejja banywa bunywi n'agamba bwe muba mugamba mbu annakum awliya'u lillahi min duni nnaasi mwe mikwano gya Allah gyokka awatali kuyingizaamu bantu balala fatamannawul mauta in kuntum sadiqin mwegombe mufe mujje eri mukwano gwammwe
muone okulusana na nokunonya rumonde mugende muri ebyo mujjana Allah agamba wala yatamannawnahu abadan tebayinza kyegomba ekyokujja eno bima kaddamat aidihim bakimanyi bye bakulembeza emikono gyabwe bigikulembeza okukola babimanyi tisi bituufu wallahu alimun bizzalimin Allah amanyi abali azaamanyi kul bagambe mutidde okwegomba okufa okujja eno wa mukwano gwammwe mwegemulire ebyokulya ebyobwereere naye innal mauta allazi tafiruuna minhu oyo walumbe gwe mudduka nga munywa eddagala eryoluleekereke kalaggalagga panado septin whateva temwagala kufa walumbe oyo tafiruuna minhu gwe mudduka entakera mumukoledde n'amalwaliro munywa eganda ne munywa n'ezzungu waliwo abahabu ne wabaawo abasimanya abaaki zimusimbye n'ezikalina temwagala kufa walumbu oyo gwe musalira amagezi obutafa fainahu mulaqikum mujja kusisinkana naye mu sitenseni omulundi gumu otyanga nnyo gwodduka okubeera nti ate odduka odda gyali wallahi mufubutuka ne walumbe naye lumu ajja kukukwata wali olabyeko akakoko maama waako nga naabugamba kamunya wuuyo ne budduka mu ssanja najjayo oli essanja n'akakoko mukulya n'ayawula nti kati nino ssanja kano kakoko simanyi oba wali okirabyeko aa tulaba ku tivi ebisolo n'olaba akawiwo bakatenda okudduka naye nga bajjama kye bakakola kadduka mauti naye ne mauti ekagoba fainahu mulaqikum nvubuka n'akagwamundi ba nako ne kagamba mpedde nfuuse kyanca oba mubiraba emaze okukwata ensolo ate yagwa mu njuki ضعف الطالب والمطلوب ابدا اغوبا اغوبا نغوبا غوبا بونا نبالغوا كاكاتي امبولوغو من نياما ياجيري كاو كالي انجوشي اوكوتي امبولوغو ما سبحان الله سبحان الله حول ولا قوة الا ولله جنود السماوات والارض الله ينابا ما جبالي وينزو كروبوزا انت امبولوغو ما جابي بوكا بوكا agaye nti kufa mu mudduka naye mu buli ngeri yonna adduka okusinga bye mwali mulowoozezza fainahu mulaakikum obudde bonna abagwiranga bulaba empologoma bwegiirwa akaki wallahi nekakkiriza nti mu buli ngeri yonna mpedde aha allah agambye nti okufa kwe mudduka nemukunywera nemukwesiigira eddagala abasiraamu ne babasiiga n'omwenge fainahu mulaqikum nebwonesiiga ekidomola walumbe yetatya mwenge ajja kuno summa oluvanyuma turadduuna babazze ila alimi lghaibi washahada abamu babasiiga nenagisi bakutwalenga nenagisi yo gye bakusiiza olwobutafa oyo amanyi ebyamana ebirabwako n'ebitarabwako fayunabbiukum bima kuntum taamaluun akubuulire byobadde okola nga wesiiga enagisi nga toyagala kufa kameka nga tuli mu masabo batukozesa ebitakoleka olwokukola ki olwobutayagala kufa nagandi genda otte ennyoko onomutta ne oli musiru wa maani kale otte ennyoko gwobeewo oba kitaawo otwale ekibanja akanga akanga subhanallah abantu bamalirivu obutafa agenda asaleka ebbeere ly'omwana atanagenda mu nsonga yabeere bulungi omwana yagire ki subhanallah ali ekiri ettanda abantu bakoze buli kyonna ekisoboka obutavaano
oba kirungi oba kibi babaliisa ne nagisi n'agirya ngaate mu Isiraamu. Tugenda kunaza mwenge haji nti naaza, ne bakunaaza walagi bwenna ogenda okyumuuka tuyagala kufa. Subhanallah. Kale Allah bagambye nti mwewala okufa, naye bajja kubaleeta ewange mbannyonnyole enneeyisa yammwe ey'oku nsi gye mwayitamu lw'otayagala kufa. Agambye wano mu aya endala mu Surat Ala Imran aya ey'enkaaga mu emu, nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam abasajja bano yabasangawo najja ni Isa, baliwo ku mulembe gwa Musa, si bwe kiri? Musa n'atoba nabo, Isa n'ajja. Isa ne bagamba oyo tumusse, era bo tebagambako nti Isa ibnullah, mwana wa Allah. Waqalat alyahud al-uzairu ibnullah, waqalat alyahud uzairun ibnullah, bo omwana wa Allah gwe bamanya abayahudi ya Uzair. Waqalat an-nasara al-masihu ibnullah, النصارى المسيح ابن الله. أما نصارى بقام بيسو يموانا وقتونا يابا يهودي عزير ابن الله عيسى تبامو لباو بو إلا با موزيكا من جوكرا يا ويبا موسى الله نا الله يفيا تقام وما قتلوه يقينا تبامو تنزيتي إن يوكو جي صلاة الجنازة أبدا هي علي ردوا رفعه الله إليه Allah yamutwala ala jari era buli musilamu yenna olina okukkiriza nti Isa jari obudde bwe bunaatuuka ajja kukka fi akhiri zaman min alamati saati lkubra obumu ku bubonero bw'ekiyamu obunene nuzuli Isa wasayaktulu dajjal yajja okusobola otuggyako dajjal wayaktulu lkhanazir alagira embizzi zittibwe buli azirina yakisiru salib emisala bagino gyonna gye bamuteekako ng'ali bukunya alagire buli agwina agwasi emirimu gyonna gyajja okukola omubaka yagitunnyonnyola. Isa si yasoose yekka okgenda mu ggulu, tokyewuunye nnyo kubanga subhana allahi asra biabdihi laylan min almasjidi lharami ila almasjidi laqsa alladhi barakna n'omubaka sallallahu alaihi wasallama yagenda mu ggulu ne bannabbi n'abasangayo. Faman amana bilisra walmiraj akkiriza isra nemiraj akkiriza Isa. إن الله على كل شيء قدير. تشيت اشنين نيو نغتشي نجرام بونغوبو تو ينكا تكيرا ناكا وجيكو كو ميري نوليا تو ينا اما جزي اغافو يا غومو تو يغاكو لاشي ويغاكو ما نيوغاندي مكوم ياو ne waliwo omuntu w'otuuka n'owuliranga sinoga nti singa batuwo ddaba libategeera nga nze ewoo tolina nawe osula opangisa bupangisa fena tupangisa opangisa abavubuka alina watuuka naga nti singa nze nali noga wallahi nga teriina ayinza nakwegomba ya jamaa kujjako malaya atalina wasula singa wali gwe fena nga tubeeranga gwe anti obuvubuka fena twabibeeramu omuvubuka atuuka n'atambula n'aga nti abantu asooka n'alowooza nti abantu bonna baavudde ddako bye bakola batunuulira ye n'asooka yeemenya ebyoda byokola abaafa baabikola dda obuvubuka bulina eddalu lyabo. Allah Isa alayhi salaamu yabagwamu okuwunzika nga baagadde kumutta. Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'abagwamu era n'abafunamu obuzibu. Aya nekka yatuuka ekiseera nga baganye okumukkiriza n'agamba Surat Ala Imran nkaaga mwemu faman hajjaka fiihi, omuntu akiinamu obutali bumativu kyozze nakyo min baadi ma jaaka min alilmu, oluvannyuma lw'okubeera nga obuyivu bwaffe tubukuwadde abutankanamu nga bumaze okujjira fakul mugambe muyahudi gwe atakkiririza mukindiise ng'ate nkakasa okimanyi ddala nti nkireese kiviiri Allah jangu tusisinkane. Ekisooka njagala tusisinkane nnamboole mu ngeri ki? Bagambe bajje tusisinkane nnamboole nadiu taalau mujje nadiu abnaana mujje n'abaana bammwe temujja mwekka omuzadde n'ezzadde lye
fetujja tujjena abaana baffe wa abna akum namwe mujjena abamwe obakutegedde wanisa ana wanisa akum bakazi bamwe timubalekayo naffe abaffe tetujja balekayo tusisinkane nambole wa anfusana wa anfusakum mwebe na batali bamativu naffe bena bamativu tusisinkane abakazi bajjena abaana naffe tusisinkane aha thumma nabdahil twekolimire mujje twekolimire nti Muhammad n'abagoberezi bwe bimubeeranga bwe mwogera ge mazima Allah atuseeko ekikolimo naffe tuwekolimire nti bwe tuba bye tubagamba nti si mazima Allah atuseeko ekikolimo mujje n'abaana bammwe ne bakazi bammwe mujje waliwo ebituuka nebisobagana wano ba bisobye فنجعل لعنة الله على الكافرين تونزكم كويكو ريميرانغا تغامبا إيه چكولي مو الله تلاتي أو چتكو كومو كسايد يريمبا مجي مجي والله إبالي باتوسي كوكماني روكو يتري دي الله ناغا انت باغامبي باجي أني أغامبا محمد صلى الله عليه وسلم الله جل جلاله bagambe bave mu mayumba gaabwe tugende nambole abakazi n'abaana tebabalekayo nabo bennyini bajje beerolere twekolimire tulabe ekinaddirira abapoliisi abo bakikutte bakimanyi bulungi mu kkooti bakugamba oli wa ddiini ki ng'ogenda okutonda baako kyewayogedde ogenda okuwa obujulizi oli wa ddiini ki ndi musiraamu omukazi n'akwata oba musajja n'agaa ndikwata kiwanike amanyago nze gundi ne gundi yogera nyo tuwulire yogera bonna bawulire nze kasiba nti lutwama gamba ngenda kwogera mazima byenjogera mazima merere temuli bulimba okiyita mmere ekyo okiyita mmere akimanyi alinga abaana abatabimanyi kisituleyo kiwanike nze kulabe owe mukire katonda oti ngenda kwogera mazima merere ndi musiraamu mazima merere omutali bulimba yogera gye muliko maggwe ne Allah ng'abalamuzi baga nti fete tugenda kulamula bye tulaba naye omutuufu yono gw'okutte yogera ng'okakasa ono nti ebyaffe bwe biba byawukanye ono yeki ono gwe n'olyoka okiyisaawo ne weerabira ono oba abalamuzi bakijjawa oba kiri for God and my country genda ozze ku musango olabe ekiri eri Qur'ani weeri wallahi weeri Qur'ani bagira ne Bayibuli ye bayita for God fe tugenda kulamulira in my country naye for God bibiri fe twasoma my country naye for God muwanike Allah ali muggulo kogulo ne balenda wanika toyiza kisu sebo towa bujulizi ngo kikuttewo kikolero bodi ufogodi omumale ujje ku my country aha ng'oyogera ensi erimu Allah nzibu bwoli bogenzeeko mu kkooti bali kubuulira abayise mujje hadisi egamba walau kharaja alladhina yubahiluna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam singa baamala ne bajja enamboole ng'omubaka bwe yali abayise larajau la yajiduna ahlan wala maalan baalizzeeka ng'abeeka abaasigaddeyo baafudde n'ebyobugagga nga byafudde mubahala kyova olaba bw'owanika ekitabo kino abalamuzi bo ne balamula my country for God nga gwe wawanise nga ebiseera ebisinga obungi ne bwe bagwe osinze omusango kano ke wawanise kano bannange Allah tumukkirize nti gyali tukkirize for God and my country n'omuntu yayiya moto eyo yali mukulu nnyo nti ensi eno eriko yagitonda kakati ffe abagiriko tulina entegeere yaffe naye atutegeere ali waggulu yono yogeranga omutegedde agaye nti singa abasajja bano baamala ne bakola wallahi tebakikola lwaki baali bakimanyi nti bwe tumala ne tugenda nga Muhammad bw'atuyise tuba tuluguddemu waliwo omuntu alina ebintu bibiri alina kungulu ne munda
naye amazima gali nti omuntu w'omunda ye muntu omutuufu. Ono w'okungulu olwo tomwetiikira. Naye omuntu w'omunda Allah yamukola wa nafsin wa ma yakola nafsi ye muntu w'omunda wa masa wa oyo namukola ngali sawa sawa. Talinga wairo webweru. Osobola okubba embuzi ne bagira nga bakyakwasa ekisa. Kama darabika yagitutte. Sinagitwala. Yerwanje nesibako. Naye kasita batandika okukuba egiwera. Owomunda n'agamba nti mpulira emiggo gintuuse yogera wali embuzi. Baleete muzi takambabulire. Wallahi lazimu n'obatwalayo. Owomunda wa maasa waha. Amanyi embuzi weri. Eriyo batwala mpola mpola nga gibikusukiriddeko nobagana embuzi yamwe yiyo. Temunzisa miggo. Temubbangako. Oba muyise mu bulamu. Ebintu biro bwe muta practicing okubba. Okubba kya mu butonde bw'abantu. Naawe osobola okubba mbeera yetakubbisa. Wano twali mu routing ng'olaba abasajja beetikka. Naye nga bayingira mu maduuka maisha bayita routing. Mama. Bano abawaza zivuge zaake abamu baagala ku routing. Omuntu ayinza okulutinga amabaaki ate n'amala n'agasuula. Obubbi kya mu butonde. Ate omuntu muziru. Baba tisa ndi buli atutte ekintu kya munne kiteeke ku kkubo. Amabaati mwagasanga nga bagataddeawo noga ne haji yadda atutte nti abasuddewo masuuli okubba amabaati sebo kya mu Uganda wano tosekerera munno omulembe gwonna bwe gutyo guzze kufaanana ne bakitaffe betutalabako mwalimu ababbi buuza abamanyi jjajjawo bakubuulire gye bamuttira era bwobba abakulu nga bagamba nti ako kawaka wano ewaffe waliwo omusajja omutabani we baamukwata kati we bamukwata abbi kati nga bagamba omwana tumutwale tujja kusobola tumutwale waani ewa jjajjaawe ebintu tubimalire eyo bwe bamuleetanga abbi agamba nti oyo mwana wawaka ddala ogwo mulimu gwaffe gwa wano ate abba gwe beewunya e DNA yaabwe oyo abadde asigadde ngo ate naleetako wano wa wano muzeeyo badde ogamba oti kwata mulimu gwabwe bakola ki bagumanyi kale Allah jalla jalaluhu katusooke tusoma hadisi eno tujja okutegera aya gye tugenda okusoma aya egamba hadisi gye tugenda okusoma wano mu Ibn Kathir agamba hadarati isabatu min alyahud gurupu y'abayahudi yajja rasulallahi sallallahu alaihi wasallama abayahudi beekolamu gurupu ne bajja eri omubaka sallallahu alaihi wasallam faqalu ne bamugamba ya aba alqasim taata kasim hadisna an khilali nasaluka anhunna tuyina ensonga zaffe zetwagalwa okukubuuza ozibeeko kyotunyumiza kuzo la yaalamuhunna illa nabi tuyina obukakafu tewali azimanya okujjako ateekwa kuba nabbi tebannamukakasa nti ki jjukira nti nabbi yava e makka emakka waliyo bamushirikini yeddiini esingayo la yaalamuuna alkitaaba wala alqiraa ummiyun ummatun ummiya tebamanyi kuwandiika tebamanyi kukola ki nabiyul ummi naye yava mu bo kati bwe batuuka e madiina abantu baayo baali basomi basomiko lwaki
kubanga abayahudi babalwamu bano kaino kaba no koraiba bano nadhiru base ngukani bajjanga betwayogera kati baino obutali mu mativu mu msajjo no kubannabbi. Of course bali basubira nti nabbi ajja kuva mu lulyo lwa Sara ngabwe gwali naava mu lwa Hajara kati ne basigala mwaka kunkuna naga nti bintu bitugenda kubuuza teri abimanyi okujja kate kwa kubaki. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسالوا عما شئتم بوليكي مواغالا ويندي وتيانغا نيو مونتو اغامبي ايكينتو ايجو ngobadde osubira nti agenda kulemererwa nga gwe wategese bina naye naga nti bwe buli kyowulira nga oyagala okibuuza wendi buuza kyoyagala lakin naye ij'alu li dhimmatallahi wa ma dhimmatallah njagala tukole nammwe endagaano nti buli ke ntuuka ne mukakakasa munkooneramu si bintu bya bwereere mugenda kubuuza ebintu bya university sibu bya bannabbi naye buli ke mubuuza nengira ki wama akhadha yaqubu ala banihi era tugenda kukola endagaano yemu nga yakubu bwe yagikola ne batabani be la in ana haddastukum an shay'in singa mmala nembaako kyembabuulira faaraftumuuhu nemutegeera nti kyekikyo latattabi'uunni ala al islaam endagaano yange mujja kunzikiriza ndi ndi musiraamu nammwe musiramuke si bintu bya kwansalingira bwereere nga eno erimu gye tubawo ey'obwereere buli ayagala n'ayoola ffe tusomeseza bwereere kuba bwe tunaabasaba temujja kudda naffe allah yabituweera bwereere otyanga nnyo ekintu eky'obwereere nga bantu bakibayitidde nga tekibagasa naye nga badduka buddusi kinjijukiza ebusoga waagwayo envunza ne ziruma abayizi ne ziruma batica n'abazadde ni ba director government ne yagalo batu alile dagala abazadde ne bagamba bayizi mudduke tekikwe unyisagwe baba yete de bafu za malagala ku masomero abazadde baga abaticha badduka na abana badduka semanyo ba mwabira banga ku mauli faqalu ne bagamba dhalika lak ngabwo shogedde bwe tugendo kola kitukakasa tukukiriza. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا قام بسالوا عما شئتم بلي كاري متاندكين بلي يومو شايا قال اندي تياري جوكي لبالي مو قروب قال نبا قام اخبرنا عن اربع خلال نسألك عنهن توقينا كوبو زي بنتو بنابيو كا اخبرنا توقالو تبولي لعي الطعام حرم اسرائيل على نفسه من قبل ان تنزل التوراة tawuleeti yali tennakka ku musa waliwo nabbi waffe isirairi ayine ebintu bye yaziiza ku mwoyo gwe nti biri haramu byakulya bye twagala otubuulire mmere ki gye yali isirairi agambye nga tawuleeti tennakka nti eyo muziro nga baalimu eddira ki agala kumanya musu bankalubo kiki kye batalya nga tawuleeti tennakka baagala kumanya kyakulya agamba waakhbirna kaifa maa lmarati wa maa urajul tumanyi nti omwana azaalibwa mu mazzi ga musajja ne muki ekyo tukitegedde naye tubuuza wakaifa yakunu dhakara minhu wal untha kijja kitya ono amazzi gano okugamba nti ono mukazi ono muki musajja bali mu biology omubaka bamutudde mu biology luli tubadde mu history ka tudde mu bayo wa akhbirna bihadha nabiyi l ummiyi fi taurati mustawleti bwetusoma tulabamu nabbi atamanyi kuwandiika na kusoma yaani tukyagala
ومن وليه من الملائكة مبا ملائكة نيكوا ديرين غنيونا يه كتسيبو جاكتبو جاكوبين فيه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم مبكا ناغامبا عليكم عهد الله نجاكرا تسوكي توي كاكا سيكين داغانو يافي الله يمجولي زيتو جيكولي ويوابي مولميو باقي نكوان كورا wawo mugezi toke enda kufuna uzu njaka atunuka nyeti tuwaga miendagano ya fakaragane la in ana ambaatukum latatabiuni bwembi babu ulida muina kusilamuka tukirizi kaniza faatuhu mashaa Allahu min ahadin wa mithaq nabone bakiriza nebaga anti kama mbaya mbaya kina ato cha tukimize tukiriza faqala na gamba anshadtukum billadhi anzala tawrata ala musa mbalairira ndaira allah eyasa tawrete ku musa anyalaira hal ta'lamuna anna israila yaqub mumbuziza ku israili njaga tusoke tukikanye israili gwe mumbuza ko Muchimaiti ya Yakubu. Atiri is a question. Ibadimu talbis, iblis. Njaga tukirizi kanyiko point. Israel kwe mubu uziza. Muchimaiti muliku Yakubu. Maridha ya rwara. Maradhan shadidan. Obuladde bwakolachi. Obwali obuyitirivu. Fatala. Sakmuhu abuladebu nebumare banga dene minhu kumukuru oyo fanadhara lillah niye ya meri Allah la in afahu Allahu min maradhi singa Allah alimuonya chi obulwadde naona la yuharrimanna ahabu ta'ama wa sharabu ilayhi agenda kufure ebyokunywa n'ebyokulya byasinga okwagala omuziro tulife namulaini wakana ahabu ta'amu ilaihi emereje yali asinga ebyokulya byali asinga okwagala luhumul ibl enyama y'engamiya tulife na وأحب الشراب إليه ألبانها يلي يا غالانيه بيو كنوا عن غيم متعابيو جوكي بابو زاتي أكلي أنا باتيرا كوني يجوا كنوا أما كوني شيء متعبو زيزان شو قدي هو يتابع مكوكو مشيبوزو توكي زغاني زافا قالوا نبغا أمبا اللهم نعم بيقولي كاتي بابا عن جاكي كسيرا مكوا كوتا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مبكا نبدم اللهم اشهد عليهم الله قوم جوليزي وانت تريناه ومجوليزي ومجوليزي وفكتوا قامبي يقوي جوليلا وانشدكم بالله مرير الله الذي لا إله غيره أتسنزبو كجاكو يعينوك سنزبوا تيري مؤسس بامبوتوف واتالي يي الذي انزل التوراة على موسى ييسى التوراة كواني هل تعلمون مشمني انما الرجل غريض ابيض امزق مسجى ميرو نايينغو ويرو واغو ماغومو غارينغي مينيرا مشمني انت ميرو نايينغو ماغومو تيغارين Tegali nga chaye ne makwafu es boyo ke turugano rutufu oyo musomesa wa Uganda sebo alina mu diguli muchimenta mazigo musajja makwafu ngameru toli mu biology wa anna al ma wa anna ma al mar'ati asfar raqiqa Amazi gomuchara gali muru wache mfu na yenga ate goma we ufu. Halimu bayoro jikubali muu. Katiwa mwasuma bayoro jimwe mwani. Bwawani mfumbobe jagendo bikebele.
فأيهما على كان له الولد أغسنغا غنوا غاماني نغابا إلى وقلو يابوم وانا والشبه نوكفاننا بإذن الله الله أنك كيريزا كيش أتغيزا نتي أغسوكا غنوا غو ها كيشيشو ماني بيولوجي مزيبو نيوكو يساو Muna nsonyi wa Uruganda lui nzo kumbula. Kuganga muri mwabana wagabu Uruganda wakono mkwa. Allah wabakiriza. Bwega sisi inkana. Agawera waguru kugane wago. He? Eh? Chechibuzo che mwabu uziza. Uyo msomesa wa secondary mu biology. Musajja specialist mu science amuga sita chi dominance na chi dominant genes kati yo wa biology ate yabitegera nyo kusinga nze amazi ngabwaga nyonyede dominance na bichi kati abamanyi ku dominance ate kati batulabira balaba nyo kusinga atenze owoluganda yanyambye kumanya mazi ndi machi Ate wa biology. Biiznillah. Nagamba wa idha ala ma'u rajuli ma'u al-mar'ati kana al-walidu dhakaran biiznillah. Amazi agomu sajja wegabe iranga gegazgizechi. Gegado nominati nze kugumu chara. Abira michi. Mulenzi biiznillah wa idha ala ma'u al-mar'ati ma'u rajuli kana al-waladu unsa biiznillah ago nduza bigatu keri garwana agasinga amanyi gegejire ki ndu tuchitwali wetu ki munzivu ri abalimi bigatu keri teganyumya bunyumya gagira ki agasinga amanyi chimbuza mwali manya chigwe chiganda ali waguru yabachi Yaba wangu day. Eh. Ata mkute? Ya ye. Seja lita muna mwe. Mwemuli mseko uzezi. Ali waguri ya wangu day. Banangi. Kapa science banachigena. Mwishitake de. Echa biology achifunu debu ato. Kalu nebaga amba Allahumma naam. Necho. Tuchikiriza. Ba mugenye tibino bitubuza bimanyidwa na bisosi ba science asi ba Luganda. Bano byasa kakisakaba kwata bukwasi ne babitebera muli. Ne bino bya bwana. Agamba nti qalu naam. Qala na agamba Allahumma ay Allahumma ashhad ay Allah ne cho chiwandike nacho ngo mujulizi. Banange Mungu atusasira batoba ange bampabira ningenda ko mu koti naye nayigide ibintu bingi omulamuzi awandika ni wano waliwo baloya abagira ki abawandi kati nobuza abantu bawandikira ki ngati noli awandika omulamuzi abuze bibuze bibyo bwamala n'agamba loya nawe buja ate bonane babiwandika wallahi wal azim cho yogira ki bawandika Amanyago Obera wa Nyamiyaka jo Abasajja babuze bibuzo Bota matamanga waze kwe imirira muntu ne bakubuza oli mu mityana gundi westi wa nota matama bagamba addeyo kulimanda ono si mutuufu tamanja abera Allahu akbar ebintu biri wali Utiye kukwata ebiri ku ndaga muntu yo. Bwoba tubimanyi bw'oyimirira omuntu. Oyinza omulekayo nga twadde omunonyi. Kaya agamba wa anshudukum billahi alladhi anzala taurata ala Musa mbalayirira Allah yassa tawrata ku Musa hal ta'lamuna anna annabiyyi al-ummiyyi mukimanyi nabbi gwe mwabuuzizza. Hey. Tanamu aynahu wa la yanamu qalbuhu
mukimanyi nti nabbi oyo atamanyi kuwandiika gwe mubuuzizza amaaso ge gebaka naye ku mutima abaatunula simanyi nammwe kyali kibabaddeko muli bannabbi bwe weebaka kalamba kungulu ne munda batuuka okukoonako nti haji haji mukazi wakuzuukusa tozuukuka bakuzuukusa nno kulya ddaako nabbi tanaamu ainah wala yanaamu kalbo omuntu womunda teyeebaka owokungulu yeyeebaka ekyo mukimanyi kyo qaalu ne bagamba allahumma naam bwe kiri qaala allahumma ashhad naako allah kawandiike qaalu ne bamugamba ekibuzo tetukitegedde anta al an kati kyetegeeza yeggwe ekibuuzo kyaddekiriya sebe omulamuzi bwabuuza ekibuuzo ayagala kantimba otukoloobezza eri si kyetwabuuzizza nagala nange nayagadde kwerula ki kyotegeeza kati yeggwe oidi ekituufu baagaa nti qaalu anta al an kitegeeza kati ekibuuzo okyanukudde tetuyite eri subhanallah hazihi jaba ekibuuzo yakyanukula enyanukula eri fauka sual ekibuuzo kyemwabuuzizza alinga abagaa nti kyemwabuuzizza sualun sathi kyabaana bato mwalibuuzizza kyenyanukudde oba ntegerekese eri omuntu akwanukulira mu kujerega nti ekyo kyemubuuzizza ate kyaba bebi nnyo ekituufu mwalibuuzizza kino na kino mwe mwalitegedde ne bagamba nti ekituufu era nabo bakkiriza nti mu butuufu yeggwe naye nga tabagambye waman utiya alhikmata fakad utiya khairan kathira allah bwakuwa amagezi tobangako kyomubanja byonna akuwadde nagamba fahadisna man waliyuka min almalaika tukutegedde naye twagala malayika muba malayika okolagana nani ebintu bina nakayita ku bisatu naye allah waaba yakola omuntu nga muziru falan tajida lahu waliya murshida nabe balireeta lekicala nasula naye era ajja kumulekanga bwe yamusanze twagala otubuulire yeggwe naye mubamalayika ani gwokolagana naye faindaha nujamiuka au nufarikuka wano bwe tugendera naawe oba wetwawukanira naawe simanyi owulira babibuse qala nagamba faina waliyi jibrilu jibrilu gwenkolagana naye mubamalayika walam yabathu llahu nabiyan qatu illa wahuwa waliyu mbakakasa nekimutabuuziza teri nabbi gwe batuma kujjako nga jibuliiru gwakolagana naye qaalu ne bagamba innahu aduwuna oyo awetwawukaniddeyo jibuliiru tetukwatagana ffe naye subhanallah allah gwe yasazeewo okubuza aba n'amagezi g'okubula kiringa bwavu allah gwe yasalawo abe mwavu wallahi ne bwomuwa amagezi agagagasuula n'agendera g'obwavu ne gamukolera era n'ayavuwalya ddala trice tolina kyoyinza mumukolera bwe mugaa nti tukole kino aga nti kino bwe baŋŋambye nti buloka tizifuna kiralw ezettaka zisinga ez'ekisenyu mukwano gwange omulumu yali amatiza naga nti njagala nkutegeeza ebuloka yettaka tufe nna tuli bantu bakulu buloka yettaka yesinga yekisereoga nemugaa nti ekyo nze nganze geba wakimatira nkye kinnemye tugende tufune tuzaase tulabe okusinga mukwatika amangu oba mu bugumu kyotuliko tuyinza okwawukana naye nga omuntu nga bamusazeewo butategeera naye nga kyekyo kyetaaga okuwakanamu gwolaba kirina amaanyi ge kyetaagamu naye ng'oli mbu yamatira nti nze gyematira nga nti bisimillah ne bagamba nti
ولو كان وليك سواه من الملائكة سينغا وليك لغانا ناتالي يمبا ملائكة أمولالا تابعناك وصدقناك كنو تبادي تككسا يتبادي تفسيرمك. سبحان الله وباتيكي لابا سجابو قال ناغام فما يمنعكم ان تصدقوه ككاتي تشيكي بغانو ككاس محمد قالوا نبامغا ناغام انه ادونا او سينغا ادوي وافقوا اكولاغانا ناي ايه يوكاتي اوجا كوتيغيرا ايا جتوغندو كسوما قول باغامبي من كان ادوا لجبريل omuntu yenna akakasa nti Jibuliru mulabe we fa innahu kyongero kikakasa nazalahu ala qalbika yeyenyini yassa Qur'ani ku mutima gwo kama mbaya mbaya abetugabetuge biiznillah Allah yakikiriza musaddiqan Qur'ani yemweka kasa lima baina yadayhi lima baina yadayhi ekaka sebitabu ebyaji kulimbira mumazo wahudan burungamu wabushra lilmu'minin ini mama ulile gabachi Allah nadamu chinoganya man kana aduwa lillahi umuntu yenna saze kuba adui wa Allah ngacha sazewo wa malaikatihi nga adui wa malaika za Allah wa rusulihi adui wa batumebe wa jibrila ne mujibrilu ata muje mumba malaika lil ahamiyya kubanga alike nsonga wa jibrila wa mikala ni jibrilu ne mikail fa inna allah aduu lil kafirin ne allah langiride adui wa batakiriza allah ndozo tege de history wa bantu sebali bangu ekitufu banaye musasira bakola dawa abakola dawa bali kubuzibu Qur'an yene bo yalika bajireta kusomesa babu bakari ne ba Umar ne ba Uthman namwe naye ngo kakasa singa tubadde babu bakari ne ba Umar ne ba Uthman mwe bali wali tudde mu jamaa yao ngabaga labu bakari bwagitegera bo bwagitegera ajikawese omutwe gwogwo no gwa Umar bategere kyekimu era wali jitegedde nga bwe twajitegeera nti omuntu bwafanga mujimuweereza wane waffe nga wasanze amaka gamanyi obulungi eddiini nga jjajja bagenda kudduwa ya jjajja bamugulira Qur'ani namba ne bagamba nti wamuwadde khatimezi jjajja gwe baziwadde kati jjajja muzimuwadde azikulira ki kyempeera zino zonna ezivudde muno na sisi wempera ali muno yena tumumuyiri mwabayiye mufunyidde wa wana wafa abantu baagala omufu okusinga omulamu ali walioga bidde ku mama wo yavudde Makka Qur'ani namba katima niye baanaafa gero jimuwenga mulamu ti mama nkuwadde katima yino namba saagala kulinda kufa ke mwana wange ne yanziza ojja kulaba gaende ono mwana wange yagwadde ddalu ampadde ki ali omuntu okugandi kuwadde kati manamba n'oli okuwa chapati yo yebi oyagala ki ne mulabo oli tachaja ne mukali gabo tachaja ge ari Qur'an iyo erimu okusiba yawe alladhina amanu kutiba alaikum siyam ti fetu kuwadde gono manya ono sosola ndaggo no kutala kagera tala kagera cha byo nabe tusomi na ni umura mutirige impanga de myaka sira banga yogoba wa Qur'an nga mulamu ni yo Qur'an igamba li yunzira man kana enu ngiresi ya balam no yatani sokaba Qur'an akaba namba ono kwata yakala nyaga ba mama mukaba ne basatu ba mama baba to mama gune juzu zili ya 10 amekaa satu kutwa nkwade ke 10 none 10 kandi mwana wange banange ayagala ruku ya ne mulinda afola yewe bamuyire Qur'an subhanakallahumma wa bihamdika nshada la ilaha illa anta